Civil Lord Mayor elect wa Kampala. Kyalinga ekirooto, we twogerera tekyali kirooto, it is a reality. Sebo webala okutwegattako ne bonna b'oyise nabo. Mukama tugamba nti agulumizibwe nnyo olw'obuwanguzi bwonna Sebo bwe yakutuusaako. Obuwanguzi bwo Sebo twagala okitegeere nti si buwanguzi bwo wekka, buwanguzi bwaffe ffenna. Ate era twagala okugamba nti si fekka fekka naawe, naye buwanguzi bwa Bwakabaka bwa Katonda. Era buwanguzi bwa kanisa mu Uganda. Bayibuli yekyogera nti abatuukirivu bwe bafuga ensi ewummula. Wangi ensi ekola etya? Ekyo nno kigazi, sirina na buyinza bwekitemaatema, akale sirina na budde bwekitemaatema, naye nga kinene kigenda wala nti abatuukirivu baba nga be bali mu woofiisi, abatuukirivu nga be batudde mu ntebe, ensi ekola etya? Ensi ewummula, abantu basanyuka, abantu basobola okweyagala. Naye ababi bwe bafuga abantu babonaabona. Ndowooza ekyo tutegeera kyekitegeeza nti tebabaako feva. Ate mufu kyokka era okoola Katonda, bakoola mizimu, banyookeza bubaane. Bweba woofiisi agiwonga wansi wa Setaani, mwena nemba nga muli wansi wa influence ya Setaani, bafuuwa mmindi. Ababi kyolaba nti abakulembeze bonna okuva likiri nti obukulembeze buva eri Katonda, twali bawadde amagezi bonna babeere ba Katonda mu linnya erya Yesu. Olw'ensonga nti wabaawo awo amaanyi agalwanagana, obufuzi buvudde eri Katonda yalina obbakuumirawo, naye ate nga bo oluusi bo bakeera mu birala. Nekyo Ssebo omukulu Lord Mayor ow'ekitiibwa Ronald bali mu ezo nsubuga elect. Tukuyozaayoza, tetumanyi wetwalize singa wagwa. Wali tuleetedde ekiswalo kinene nnyo, tetumanyi wetwalinywedde mazzi mu kibuga wano, nti ne bali mu ezo wamwe ne yakola atya, nti naye yagwa. N'olwekyo okuwangula kwa Ssebo bw'owuliraga nti kuwangula kwaffe, ekitiibwa n'ettendo bidde eri Katonda. Olw'okubanga obudde bungoba misinde, saagala na kumala budde, njagala twanirize wano Lord Mayor elect ow'ekitiibwa Ronald bali mu ezo nsubuga, ajje wano atubuuseeko mu linnya lya Yesu. Kampala avuze yeetaaga yinginiya, bali mu ezo lengera enguudo zeetaaga yinginiya, bali mu ezo laba emyala zeetaaga yinginiya, bali mu ezo lwanyisa obutale zeetaaga yinginiya, bali mu ezo muliwa abamburera muliwa bannakibuga muliwa batulimbe kimala. Tweyanzisa obuyimba bulabika bugoberera gwe. Ssebo mukadde waffe mu Katonda Bishop Kiganda wamu ne maama, abasumba mwenna, bantu ba Katonda mwenna, ndi musanyufu nnyo era ekitiibwa n'ettendo binambiddisa Katonda. Taata ekyali ekirooto
n'ogamba nti division zonna abagenda okunonda bali mu ezo division. Mukajjukira abagenda okulonda bali mu ezo division z'ettaano. Kyendowooza nti era baakola kye baali bateekwa era zonna naziwangula ettaano. Yes sir. Mukadde wange twali wano, nzijukira waliwo ne mukyala wa Katonda deputy IGG nenfukamira mu maaso ga Katonda. Yes. Ne munsimba emikono ebyaddala era okuva olwo tewadda mabega wamu ne church ne mutambuza ekigambo nti bali mu ezo yagenda okubeera Lord Mayor. Njagala okubeebaza olutabaalo lunene naye taata nzikiriza ntandike ku lutabaalo luno katono nkale ate Lord Mayor mugenda okukkiriza nti Katonda akola. Era njagala mutegeere nti nze ndi wa National Unity Platform, pate ekulembebwa President Kyagulanyi. Era njagala mutegeere nti okubeera ku opposition twetaaga opposition ennuŋŋamu ey'amaanyi omuli abantu abatya Katonda, kubanga gavumenti ateebula nnyo. Singa Kyagulanyi teyaliiwo gavumenti yandibuze nnyo. Kati kwekyo musooke mumwebaze President wa. Mbabuulira enguzi eri mu parliament, enguzi eri mu gavumenti, okujjako nga liwo abantu abatya Katonda abasobola okyogerako nga tewali mu kutya, bwe tusobola okubeera ne gavumenti egenda mu maaso. Mumanye ebyabadde mu kalulu taata, akalulu kaffe bakanyaze ge mazima. Wabadde ku Tale Center n'olaba obubbi bw'akalulu obw'enkukunala okuviira ddala ku mukama wange okudda wansi. Nange akange baali bakakwatamu ne mbagamba bakutte, ne mbakwata mukono ne nga sikuta ne ngukwata ne ngunyweze tulina gye mulaga paka we bakasesema. Era kati nze Lord Mayor munansonyiwa kati nyumya lugero, naye njagala okubategeeza nti lugendo taata lwatandika sinze neeyita. We najja wano nzijukira nabagamba oba Katonda teyayogedde ankubire wano ku kituuti nfiire wano. Bw'owuliriza Katonda n'okola Katonda kyayagala tasobola kulemwa. Ndijja wano ne mbawa obujulizi bwange obukwatagana ku bulamu bwange n'engeri Katonda gye yayogeramu. Ntuuka akawungeezi ekiro kimu, wabawo omusumba eyankubira n'aŋŋamba Katonda akwetaagisa okulokoka, amina okwenenya. Totambudde bulungi nnyo ne Katonda. N'aŋŋamba weeyawula ennaku 3 ogende osabe weetonde wenenye, n'amaka ago ndaba gagenda kusagasagana. Ate Katonda ayagala kukulinnyisa. Kati nentunuulya Katonda wayagala okuntwala nga sirabawo, ndi mubaka wa parliament, ekya president kiriko mukama wange. Kakati naye ndaba nga siina wengenda awo, naye nempuliriza nengaka ngende nenenye nga waliwo ebitatambula bulungi ewaka ewange. Nja babuulira testimony njiina, nengenda ku lusozi nnaku 3 nenzira mu kasiko nensaba neneegayira Katonda nayogerako nange nenenenya. We namala okwenenya ekiro musumba wayitawo nnaku ntono, mukama wange nensangako missed call ow'ekitiibwa Kyagulanyi. Neŋŋamba mpitira ki? Nemukubira naŋŋamba kwetaaga ka breakfast. Neŋŋenda ku makya naye nga sinagenda, nembuuza omukyalo olowooza ŋŋamba ki?
Mwoyo yaŋŋamba nti akuyitira kifo ky'obwa Lord Mayor. Wemba nnimba Katonda ankubira enfiire wano nayiza okuwuliriza Katonda osaaga sikola nsobi buli wawuliriza Katonda mwana wattu n'omwesiga tasobola butakola. Nembuuza omukyala olowooza nampitira kya Lord Mayor n'ekifo ekyo ngambadde sikyagala naye nga sirina kutegeera kyaŋŋamba. Nenkubira minisita nemubuuza Lord Mayor afuna omusaala mmeke mu kaseera ako kubanga nakula ka ploti kange kenjagala nange okuzimbamu ka apartment funa ekisanja ekyokubiri. Ku makya ne ŋŋenda okulaba mukama wange nga ntegedde nti ssente ntono nnyo Lord Mayor zaafuna. Ne tuteesa n'omukyala nti tukigaane waba kyaggamba. Ne ŋŋenda n'ekigambo nti waba kyaŋŋamba nkigaana. We yatuuka na president n'avaayo batekedde breakfast nangamba nsanyusa okulaba webale omukozi musajja mukozi mulungi nnyo olwo nno njogera tangambangako byogera naye nuno bujulizi. Nangamba naye omanyi nti Kampala terina Lord Mayor ate Katonda gwe gwayagala mu kifo ekyo. Tekyava walala taata. Nejjukira omusajja wa Katonda ngambye Katonda alina kyayagala kukulinnyisa. Kakati president wange ngamba naye omanyi nti Kampala terina Lord Mayor gosaana mu kitiibwa ekyo Katonda ayagala gwe. Si mulala president ne mugamba mukama wange naye nga sibadde sikyetegekedde njagala ekisanja ekyokubiri naye Katonda akiŋŋambye nga nzija era ne ŋŋamba ne mukyala wange nti tukigaane. Nangamba genda osabe nenfukamira nansabira anti amafuta gava ku mutwe agabyobufuzi gava ku mutwe. Amafuta gava kuki wemba nakkiriza nti mukama wange nakkakkana nankola ki nangamba naye omanyi nti nsabye essala gye sisabangako. Bino byembanyumiza Katonda yemujulizi. Nenvaawo nengenda ku lusozi Katonda giyanziriramu tuwuliriza mukama wo ng'ayita mu Jeremiya olunyiriro olusooka Jeremiya chapter 1 verse chapter 45 verse 1 to 5 nga waliwo omusajja bamuyitanga Baluki yali muweereza wa Jeremiya naye nga ayagala muddukako kubanga yali ayagala agenda kwekkusa. Katonda namuribyukira ng'akoma gwali mwaka gwakuna ogw'obuweereza bwe nange ndi mwaka gwakuna njagala kudduka mu biweereza bwe bwansukumamu ŋŋende ngaggawali kubanga nali njagala kuzimba ku kalina. Katonda naŋŋamba nfune ku musaala omusava nzimbe kalina nga naguze ka ploti awe wange awo apartment nange mbereko omubeda. Kati Katonda naŋŋamba nti wuliriza mukama wo. Mukyala wange olwava mu kasiko naye najja nanga oyogeddeko ne Katonda ne muwa kyawandiikibwa nekinani mpulidde Katonda mukyala naŋŋamba owedde genda okkirize saamunnyonnyola yagamba owedde genda okkirize president kyaggamba. Nensalawo okukkiriza president kyakola ki. Bangi baŋŋamba tosobola kifo ekyo kali kakongeka ku kkubo nga bwe ya Kampala Saalongo Goliyaasi tasoboka. Tolina Saalongo gwe oli Saalongo ekifo ky'Abasaalongo. Katonda nga wali omwesigwa. Waayitawo akaseera katono wiiki 3 oba 2-3 ngenda okulaba mukyala wange ali lubuto yali amaze emyaka nga tali lubuto. Tugenda okukebera nga bagamba mulimu saaka 2 saaka 2 nti abo balongo. Tuyitawo taata omwezi 5 bagenda okucekinga nga kuliko n'omulenzi omusika gwe nali noonya. Nabagambye nti amaka gange galinga agagala okwonooneka nga noonya omulenzi naye Katonda teyaŋŋanya kuweta. Ontegera bulungi nnyo bujulizi bunene nja kujja mbubawe mutegeere okukkiriza Katonda n'okutambula mu mutuukirivu kye kitegeeza.
nasalawo ntambulye mu butuukirivu Katonda n'akola. Obwa Ssaalongo yabumpa kati ndi Ssaalongo Boniface. Nampa ekitiibwa eky'obwa Lord Mayor. Naye nga mujjukire otwatandikira wano. Nenfukamira ekifaananyi bakikomyewo nga nfukamidde wano. Kikomyewo ekifaananyi. Ne ngamba nti Kampala ya Katonda agitwala. Kampala ya Yesu. Saakyogera wano. Kampala ya Katonda. Kampala Katonda yagyetwalidde. Okitegera bulungi. Katonda akutte ekibuga. Kubanga omutuukirivu nga Mukama wange wagambye wakulembera abantu basanyuka. Naye omubi abantu bakaaba. Ate agambye nti akalulu ke kawula ab'amaanyi. Proverbs 18:18. Awo nno Mukama wange n'abakubiriza mugende mulonde mukuba akalulu. Kubanga ategedde nti akalulu ke kawula abaki. Naye baani abakakuba be bammwe. Ku mulundi guno ne mugenda ne mulonda. Nawanguza. Nafunye obula emitwalo 14. Eyanziridde afunye emitwalo 4. Nemba sinze emitwalo 10. Ekyo si kitono kikolebwa Katonda. So Mukama wange nzize ngamba saba tusabire eggwanga. Temumanyi kiri eyo munda. Obuvundu obuli mu Kampala wano tata gwosobola obuteke kubanga obadde wano. Genda bugenzi munda awo olabe. Awo abe emyala mukasatu nze natambula tewaliwo saatuuka nendaba abantu abapama abafuluma mu buveera ne bakasuka ku bbaati nendaba waliwo gwe nasanga nga ye abadde agira nga ateeka mu nsonda mu kasawo ka seminti kati ndese emotoka y'akasasiro ajeyo akasawo akaleesa akataddeko tebalina toireeti mu Kampala. Nzize kugogola kukola Kampala nga munyambako. Ate mbasaba tusabire eggwanga lino okujja nga tulina strong opposition ku mulundi guno kubanga tukyakayana tukyagira tumanyi batubba naye mukitegeera tujja kutwogerako nnyo naye mukitegeera mwe mutegedde kubanga mwoya muyina mwoyo. Obubbi obwali mu Tale Centers ne balangirira owokutaano we tutasaba ate tunakola wano we tuddukira okusaba. Taata nze nalaba nga babba so okusaba nina kuddukira wano nati Bayibuli egambye nti akalulu ke kawula ab'amaanyi. Kati oli alonze akalulu ate bakabbi. Lwaki sijja wano nenzirukira owa Katonda? Naye Katonda akalulu bakabbye. Okakozesa okulonda ab'amaanyi ne bakakoze eki oba muntegeera. Katonda yekka yasobola. Kati nzirukidde wano tusabire abakulembeze baffe. President wote mwerabira ne family bagikozeeko effujjo. Bulijjo mbadde ngamba ne balinnya mu kikomera ne batuuka mu kikomera. Ne batakomawo ne bagenda ne bamenya oluggi ne bayingira mu ddiiro. Ne batakomawo mu ddiiro ne bayingira mu luggi bamenya olw'ekisenge nayo ne bayingira. Ne batakomawo ne bambula omukyala. Kitiibwa ky'omukyala. Ekyo Katonda nedda. Tulina bannaffe abakwatibwa ku Tale Centers. Abaana bamwe bwe twali tutaddeho okuuma akalulu ne babakwata ne babatwala basibe bali mu bakomera. Ekyo tuleme kusaba. Tuleme kusaba ku ekyo. Era katusabe. Tusabe. Abasajja bali mu makomera. Wayiso asibiddwa. Dr. Kiza Besigye asibiddwa na Demokulaba. Butale asibiddwa. N'abalala basibiddwa. Bagamba bwemba baganya baleeta mu kooti. Babalete mu kooti. Kyetusaba ge mazima ago okuvaayo. Webanga nazo omusango ndeeta mu kooti. Leka kooti esalewo. Naye ne mmala emyezi 6 tondese mu kooti ogamba wazza omusango nti naguziza luddawa nti ate tukyanoonyereza. Eyo ye mirembe gye tusabira. We tutaasabe Katonda ajja tugamba
ajja tubuuza lwaki temwansaba. Taata nzize wano nga contact person era ssebo tusabire eggwanga essebo era sigenda kulwisa nze katugire tusabe muyimirire tusabe. All the other gods, they are the works of men. Yes. For you are the most high God. There is other than Jehovah. All the other gods, they are the works of men. And you are the most high God. There is other than you. Oh Jehovah, you are the most high. Jehovah, you are the most high. Oh Jehovah, you are the most high. Oh Jehovah, you are the most high. Oh, you are good and your mercy is forever. You are good and your mercy is forever. Jehovah, you are the most high. Jehovah, you are the most high. Oh Jehovah, Jehovah, you are the most high. Ebyanduka bigamba Mutemise w'ekisooka essula 2 n'olunyiriri olusooka nti kale okusooka byonna mbabuulirira okwegayiriranga n'okusabanga n'okutakabananga n'okwebazanga ebyo bikolebwenga ku lw'abantu bonna n'okusingira ddala ku lw'abakabaka n'abakulu bonna olwo nno tulyoke tubeerenga n'obulamu obutereevu obw'emirembe mu kutya Katonda kwonna ne mu kwegendereza. Golola emikono gyo nga tofudde Lord Mayor elect point of contact okusabira ye, okusabira Kampala City Council n'eggwanga lyonna, n'abali mu bukulembeze, n'abali mu opposition tubasabire, n'abali mu makomera tubasabire, wabeerewo n'okutegeeragana, wabeerewo n'okukkaanya. Obanga ddala kisoboka nga kwe kusiima kwa Katonda, abali mu makomera bateebwe bafulume mu linnya erya Yesu. Katusabe. Katonda waffe ayinza byonna, Mukama tuzze mu maaso go. Twagala okwebaza, tusookedde mu kwebaza nga tetunnasaba. Katusooke twebaze kino kye wakola. Weebale kuba yali ggwe wamma ddala wakakasa nti bw'otakuuma kibuga abakuuma bakuumira bwereere, bw'otazimba nnyumba abazimba bazimbira busa, gwe bw'obanga tolonze oluusi n'abalonzi bateganira busa. Tukwegayiridde ggwe Mukama, twenenya kkiriza okwetonda kwaffe, bwe wabanga lw'engeri yonna gye takusiimye olw'obuwanguzi buno bwatuukibwako. Ssebo tukwebazizza nnyo olwa Engineer Ronald Nsubuga bali mu enzo, gwe wasobola Mukama wange ssebo taata okubikako akasubi, gwe wasobola okuwandula, gwe wasobola Mukama wange ssebo okuyisaamu. Tegaali maanyi ge era tazze wano gulumiza maanyi ge, tebwali busobozi bwe tazze wano gulumiza busobozi bwe. Tegaali magezi ge era sigaze okuwaana, tebyali bikonde byatera otulaga nekwola oba byali tibikola. Amazima gali nti yali ggwe. Kubanga gwe butazimba nnyumba bazimba bizimbira bwereere, Mukama wange butakuuma kibuga bakuumira busa. Era wagamba tetukyogeranga mu mutima gwaffe newankubadde ebirowoozo byaffe nti gabadde maanyi gaffe ge gatuyisizaawo, naye tunaagulumizanga Mukama Katonda waffe, kubanga oyo yatuwa obuyinza okugaggawala, okuyitamu n'okuwangula. Ekyo tukikwebaliza nnyo ssebo kye wakola omuwa obuwanguzi buno.
si buno buwanguzi bwe yekka nga bwe twogedde. Buwanguzi bwaffe si bwaffe ffekka, buwanguzi bwo era buwanguzi bwa kanisa. Kwegalira leka abukolere mu birungi byereere, aleme kolayo Mukama kisasamaza, aleme kolayo kinavumisa Katonda, aleme kolayo kinavumisa bulokole, aleme kolayo kinavumisa kanisa, aleme kolayo kinavumisa linnya lyo. Nerekana buli kyagenda okukola Mukama ng'okibeeremu. Nga bwe wabeera ku Sulemaani n'omuwa amagezi mu ofiisi mwamuteeka, n'omuwa amagezi agatayina alinwa, n'akulembera abantu bo bulungi, n'ogaggawaza omulembe gwe, n'omuwa amagezi nga tuwoleyo kabaka amwenkana yadde ali mwenkana. Ekyo ky'oba okolera omusajja ono. Muwa amagezi, mubeere kumpi, mubeere kumpi, mubeere kumpi n'eddogo lisembeze wala mu linnya erya Yesu, lireme musemberera, n'obubi busembeze wala buleme musemberera. Ate era nga tumaze okwebaza Mukama, tuleeta ensonga y'okutegeeragana mu ggwanga lino, obumu, jawo ennimi eziyawukanye, jawo butali bwenkanya bwonna, jawo buli bwenguzi obwogeddwako, jawo buli kazambi yenna atwetoolodde, jawo buli kabi akatwetoolodde. Leeta okutya Katonda mu mitima gy'abakulembeze bonna ku levozi ez'enjawulo. Teekawo okusonyiwagana, teekawo okukkaanya, jawo amalala. Leeta okusonyiwagana. Abasiba bali mu makomera naddala baba nga basibira byabufuzi, leka bateebwe kasita akalulu kaggwa, bateebwe kyetugamba kyetulangirira. Sebo nno Mukama kyeva tukusaba gw'okome ku abo abakulembeze bewateeka mu buyinza, abavunaanyizibwa bananyini buyinza bonna. Yogera nabo ekiro, kubanga Bayibuli egamba gw'oyogera ne bakabaka, gw'oyogera n'abafuzi, gw'oyogera ne bakabaka ekiro mu matumbi budde. Yogera n'abakulembeze bekikwatako bewakwasa obuyinza, basonyiwe bannaabwe, batte bannaabwe, bave mu makomera. Ekyo kyetulangiridde mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe n'omulokozi waffe. Amiina. Sebo kadde wange nzize kwebaza. Yes sebo. Era mbadde nsaba sebo okkirize. Yes sebo. Tujja kusiga nga tujjanga okwebaza Katonda mu ngeri omwebenda. Yes sebo. Taata ntambudde ne Honorable bali ku ddembe ono. Gwe bali mwezo. Bali mwezo. Oliye bali ku ddembe. Bali ku ddembe muto wange. Kale mwajja. Ono ye bali mwezo, oliye bali ku ddembe. Ono yasooka okuba member wa parliament muto. Ye mutabani wa mukwano gwo omugenzi Patrick Musisi. Okay. Yali member parliament wa Busiro South. We yafa mutabani wono namudira mu ntebe. Yasooka okusikira taata mu byobufuzi. Okay. Yalete ngombo yakigulawo. Nakola ebisanja bibiri n'ekitundu era nawumula ate ndoza yaddamu kukwatamu yali Sematimba. Akati yono musajja wo era namba kukkiriza Yesu Kristo bulungi. Ate kalinye wana. Ayinza okuba amaze n'alinye wana ajja mukkiriza. Taata mafuta gali mu kumwambala. Kawansi. Honorable Meya akwagaliza okulokoka. Kiri kitabwe nkusabira n'olokoka olwaleero. Nkusabira agambye nsabira. Kiri kitabwe nkusabira n'olokoka. Sebo nsabira taata. Agambye musabire alokoke. Golola emikono wamma teeka waggulu. Sebo ddamu ebigambo bino gamba nti ayi Yesu Mukama wange olunaku olwaleero nzija mu maaso go nga nkwegayirira onsaasire onsonyiwe ebibi byange byonna bye nakola okuva mu buto okutuusa olwaleero. Binsonyiwe byonna ayi Yesu, osangula amannya gange mu kitabo ky'abafu ogawandiike mu kitabo eky'obulamu, kubanga olwaleero nze n'omutima gwange nzikiriza okwebwa obutuukirivu era njatula n'akamwa kange tindokose mu linnya erya Yesu. Amiina. Golola emikono tumusabire. Sebo Katonda ayinza byonna Mukama, omuntu bw'akussamu ekitiibwa naawe omussamu ekitiibwa. Omusajja n'akutaddemu ekitiibwa wakati mu public, wakati mu lwatu. Sebo nkwegayirira Mukama musaasire, sebo musonyiwe byonna bye yakola, byonna bye yatambuliramu okutuusa olwaleero. Buli kye yali atambuliddemu nga tokyagala kimusonyiwe. Muwe olunaku olupya, muwe entandikwa empya, muwe olugendo olupya, muwe peegi empya mu bulamu bwe, muwe omukisa na buli kyassaako emikono leka kiweebwe omukisa mu linnya erisinga amannya gonna erya Yesu Kristo Mukama waffe era omulokozi.
Amina. Abaye Lord Mayor atandikiddewo okuwangula emyoyo. Gamba neighbor akuli ndi ekinabeera mu ofiisi eyo bannange ogenda kulaba abantu bwe balokoka mu ofiisi ya Lord Mayor. Atandikiddewo, erinnya lya Mukama lyebazibwe. Glory be to God. Hallelujah. Kwaya mujje mutuwe obulimba lw'obuwanguzi. Yangwa nnyo. A song of victory. Ekitiibwa kyani, Ekitiibwa kya ekitiibwa kya Mukama. ekitiibwa kyani, Ekitiibwa kya Mukama. engalo tumuwa ekitiibwa, engalo tumuwa amatendo, akola bikulu tumuwa ekitiibwa, engalo zimuwa amatendo, ekitiibwa kya Mukama, ekitiibwa kya Kabaka, ekitiibwa kya Mukama, ekitiibwa kya Kabaka, akalulu kaliwo tumuwa amatendo, akalulu tumuwa ekitiibwa, akalulu tumuwa obuyinza, ekitiibwa kya Mukama, ekitiibwa kyani, ekitiibwa kyani, imusa emikono waggulu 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 waggulu, akalulu kamuwe, ekitiibwa kya Mukama, akola bikulu akola binene, akola bikulu akola binene, alwana n'entalo n'aziwangula, yakutula enjegere muwa amatendo, engalo zimuwa ekitiibwa, engalo zimuwa amatendo, engalo waggulu ezo zimuwa oluyimba, ekitiibwa kya Mukama, ekitiibwa kya Kabaka, engalo zimukubire muwa amatendo. Webale Yesu, webale Yesu, webale Yesu, webale Katonda wange. Webale Yesu, webale Yesu, webale Tata, webale Katonda wange. Webale nyo, webale nyo. Etukwebaza Mukama, entalo z'olwange, akalulu n'okatuwagwa, ekitiibwa kikyo. Webale, webale, webale. Etukwebaza Yakuba, Lord Mayor kwotuwadde, webale nnyo yawe, webale Katonda wange. Katonda waffe, engalo ziriwa, akalulu, webale Yesu, webale Yesu, webale Yesu, webale Yesu. Engalo ziriwa zikuba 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 zikuba, akalulu kaliwo. Akalulu kongera mutumwa baze.
Masaka tubatwale